Maddox yomuntu gwempuliza nga nkyali muto kuva kibuga Kampala Dembe yomuntu gwendiretinga ne music wange cause ayogera ku your life. Yeah, mind your business. Oliyimba rondoza olumanyi. Abantu to back off like abantu tufa nnyo ku business z'abantu zano kukula okukuza business zaffe. So ngenda kola n'oluyimba waluyita Namagembe. Oba olwagala nnyo pita ku mukolo tulukole. Kola ne bandi nkolanga nze nzekka. Oba oyagala the experience of a band, music yenna ng'omuwulira buli kyuma z'omuntu omutufu okontaktinga. Other than that, 1, 2, 3. Namagembe oliwa ng'oluddeyo nyeyo gy'oli laba nti wano kulinze nindiridde owange ze kwena sima mu bangi kata nti bulijjo wetegereza ng'anya abantu we mutabaka n'obulungi ababa wala nabe baba banji ne babalemesa omukwano sijukira luli bwe twali fembi ka batulaba balaba bubi olw'okuba nti ffe tussa kimu ne tubalemesa oh, we yongere wano tobalira na bali tobalira na bakukulumya ababakolero kukulumya baveko bavire nze kwakala kwakala nze mpise babubirwe muziba bwe bucanga sikulabyeko mukwano Namagembe nkwagala nze nkwagala nnyo tonnekangawo nga sikulabyeko bwe mba ne byenkola otebigenda sula bubi nnyo nze n'otwala ne tubula nga sikulabyeko nze tonnekangawo bisipa bubi sikula vieko hey. Sola bubi nyonze notulone tubula nga sikula vieko se ndala bambi wamukwano kufe bambi tekusobola nze kutama Kuyimbe, amasema, omukwano kufe bambi, otegusa wola nse kujiwa, listen, nali nabiva konse, ebyo mukwano nga banjiwa, wadojukire nganda, ganze zante masabo nabajevu mabanji omanye mikwano kasalabura mukwano tibutwa ndalabambi tegusobola nze kutama mukwano amasema tasobola nze kujiwa